Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Kakati obubaka buno bulungi ngeri gye bwogera, kirungi n'okwogera bwogera Luganda, naye kankuwe obulimu owulire ekintu kino. Kuba byonna bw'obadde ekifo tokijjukira bulungi, naye nga olina omusumba gye wabeeranga mu kya gye wasabiranga, yadde akusaba ssente, n'akulemera okusaba ssente, n'ogezaako okwebuzaabuza okumuwa ssente, naye nga takubanja, aye naye atya abantu omulaba nti akusaba ssente, n'omugamba nti ssente ozatadde ku ssimu yo, naye ng'omulimba kumweggyako. Olaba bwavudde awo nolaba ng'oli mukyalo ewammwe, maama waye n'emboozi yadde anyumya, naye ng'agamba nti gwe tewakulira wano. N'agamba, n'ogamba ate lwaki nga wangamba wanzale wa Namayanja? Muzzukulu wa jjajjaawo n'agamba nti kituufu waliwo omukyala eyakutwala naye n'okomawo mu nkuba. N'agamba lwaki omwana wa munno omwana wa munno omukomyawo mu nkuba nga omutwala n'okomyawo mu nkuba. Obubaka buno busesa naye kankuwe kibulimu. Omusumba ono yaani mu bubaka bwo kyenva basooka okukunyonyola ndowooza. Omusumba ono ebiseera ebisinga mu nsi tutambula nga tufunye okusoomozebwa mu nsi. Otambula mu basawo, n'ogenda mu basumba, n'ogenda mu baseeka, n'ogenda mu baani ab'enjawulo. Era ku bo toyinza okulumwako omutuufu akuvumudde n'aba n'okukubula. Ate oluusi oba oli awo n'omufuna. Naye ebiseera ebisinga obungi bw'aba nga weeyamye totera kutuukiriza bintu bye weeyama kukola kuba kutuukiriza. Okugeza nti oyinza n'okugamba nti singa afuna omuntu anamponya ekugulu kuno nenzaamu ne ntambula, nja muwa ente, nja muwa emmotoka, nja muwa ssente. Naye bw'owona obyerabira nti obulumi bwaliwo n'obyerabira. Ebiseera ebisinga ebyo bidda ne bifuuka mabanja gye tuli mu bulamu bwaffe tuyita mu nsi. Naye ekitundu ky'omusumba ono eringa kusoma mu kyaki okusaba ssente yaani? Yaani oyo? Ebiseera ebisinga ekiri mu bulamu bwaffe, kye tutusanga mu nsi ekitukulembedde kwe kulimba okuli mu mitima gyaffe nga tugenderedde. Tulimba ffe nga abalya mmere, tulimba n'emyoyo oba n'emyoyo egyo egitukuleba jjajjaffe tubalimba. Jjajja ebiseera ebisinga azze akubanja. N'akubanja kino, n'akubanja kiri, n'abuza obubaka, n'abuzza, n'adda otubala, n'aleeta obweri. Naye nga okusuubiza olina kungi, nja kukola, nja kukola, ngenda kukola, naye nga tokola. Ngenda kukola naye nga tokola. Ye musumba ekino mugende, ssente bazikuwadde ku ssimu. Essimu kye ki? Essimu obuyinza bwa Kiwanuka. Kyokka te mubaka era ye mutume okubanja ebika byaffe. Ekintu ky'olabiddemu ekyo mugende nti ziri ku ssimu, ssente buyinza. Kitegedde? Kyokka amatwale ago atali ga Kiwanuka mulaka wa Kabaka kitegeeza nti aba mutume. Kitegedde? Naye era gw'osuubizza ziri ku ki? Ziri ku ssimu. Ekyo nno kibanga kusindika buvunaanyizibwa nti bwe mba okwoza engoye leero nja zooza enkya, omulimu gundi nja gukola enkya n'ogwongezayo mu maaso, naye ng'ate essaawa eyo gutuuse okukolebwa n'ogw'enkya ne gusangawo omulala ne gifuuka ebiri, gwandibadde ogutya? Gwandibadde ogumu. Kitegedde? Awo ne nvaawo. Olabye ng'otuuse mu kyalo ewammwe ewa maama wo, maama wawe n'emboozi gy'anyumya alaga naye ggwe tewazaalibwa eno, tewazaalibwa wano, tewakulira wano. N'ogamba ate nga waŋŋamba nti wazaalibwa Namayanja. Maama wo kitundu kya bamaama kya Bannaalongo, ekitundu ekirimu obulezi bwo obw'omannabuzaana, obulimu okulya n'okunywa era n'okukulabirira. N'agamba tewazaalibwa wano. N'ogamba nti aa, wange azaalibwa Namayanja. Namayanja y'ani? Omubaka wo y'ani Namayanja? Namayanja kitundu kya Mulongo, mu buyinza obw'Amayanja. Kyokka ate Namayanja avaamu ekitundu kya ekitundu ekirala eky'omuzimu. Obuyinza ebyama bya lubaale w'ewammwe, ebyama by'ekika ky'ewammwe, ebyama by'ewammwe abyetisse era abirina ye Namayanja oyo gw'oyogeddeko gye baakuzaalira. Kitegeeza ki? Otuddemu ebyama by'ekika bya lubaale wammwe, otudde obuyinza bw'ekika kyammwe, naye ngo tonnaba kubutegeera kubukolerera. Jjajja wo agezaako okukulaga nti otudde obuyinza ebyama byewammwe, naye nga tomanyi, tonnategeera nawe byenkana buzito bwabyo, tonnaba kubiteeka mu nkola. Kyageza kukulaga oli muzzukulu wa jjajja agambye nti waliwo omukyala eyakutwala. Muzzukulu wa jjajja oyo yaani? Yeggwe, gwe muzzukulu, oli muzzukulu ewammwe, kyokka obanjibwa obuyinza obukutuddemu bulimu ebyama by'ekika kyammwe. Ye muzzukulu agambye nti waliwo omukyala eyakutwala ewammwe. Omukyala yaani? Jjajjaawo oyo yakubanja, jjajjaawo oyo gw'olina okukola ensonga ze, ye yakutwala. Omuntu mu nsi bw'aba azaalibwa, azaalibwa n'ebbanja, azaalibwa n'obuvunaanyizibwa, omulimu gw'alina okukola mu nsi. Buli muntu mu nsi ajja alina by'alina okukola okutuukiriza, ajja alina by'alina okufuna. Ayinza otabifuna kubanga alemereddwa okukola obuvunaanyizibwa bwe, kyokka asobola okubifuna singa aba ategedde obuvunaanyizibwa bwe bw'alina okukola. Kubanga omuntu mu nsi Oba tonnaba kuzaalibwa ebiseera naddala abaana abaliko obulambe obulambe abaana abalonde mu bika byaffe azaalibwa baamulonda dda. Jjajjaawo teyakola n'afa nga takoze n'asibwa mu kulajana okungi n'okubonezebwa okungi agamba nti omuntu gundi agenda omwana gundi omuzzukulu gundi agenda kukola ensonga zange ne bakulonda ne bakuzaala nga yakwesooka n'otuuka ku nsi n'okuumibwa nga yakwesooka n'olambikibwa buli kimu nga yakwesooka ebintu byonna ne bijja naye nga byateekebwateekebwa kitegedde kyekitundu ekyo jjajjaawo kyakola ki ye mukyalo gwagambye omukazi yakutwala naye n'akuzza mu nkuba enkuba kyeki gye yakuddizaamu enkuba erimu ekitundu bibiri erimu ekitundu ekiyitibwa ekyakazigizigi koddukire mu nsi kuba musogono zaalibwa nga omwana omulonde alina obuvunanyizibwa alina ebbanja lyokukola ensonga yokukola ensonga za jjajjaawe aliko ensonga z'ekika kye eh? Oba ensonga z'oluggya lwewaabwe. Obulamu bwazaalibwamu bwe bwakazigizigi azaalibwa mu bulamu bwa mabanja ye oluzaalibwa ku nsi bwe patanya kubonaabona era omwana basobola omuzaala n'alwala. Naye kuba kutambula butambuzi oba kwavula kimutwalira obudde buli wadde obujja gwe obutomera buli kimu mu nsi kikusooka ggwe osobola n'okubeera awantu naye nga tewali kyokoze naye nga olutwe basonga nti ggwe kino bwe kibula nti oyo yakibbye oluusi nga tomanyi nakindi bwe kifaanana naye bagamba nti ggwe buli ekibawo bagamba nti ggwe kubanga oliko olutwe ekitundutundu ekyo kiba kyekazigizigi omuntu kazaalibwa nako kojjidde mu nkuba kebakukomerezaawo ng'ojjidde muki ojjidde mu nkuba. Makulu g'ekintu ekyo kitegeeza enkuba eyo gyoba ozaaliddwamu wenaabuuza nti omwana wa munno n'omuzza mu nkuba gwe watwala. Emizimu gyatondebwa dda era gizaalibwa kubanga omuntu alina ebitundu bibiri alina ekitundu ekizikirira n'ekitazikirira. Ekitundu ky'omubiri kyawano kya ku nsi guzikirira gufa guggwawo ekitundu eky'emyoyo kisigalawo omuntu afa omubiri gwe ne guvaamu ne gudda wabbali omwoyo gwera eddoboozi lyoyogera omwoyo obulamu bwo buno bwokunsi obukweyagaza olwokuba ossa omukka osobola okwogera osobola okuboggola osobola okukola buli kimu naye bwomala bwomala ekitanga kibuzo ekyokufuulibwa oba ekyokufa gukuvaamu omubiri ne guvunda nga tosobola nakuddamu gwegomba guyingira kyekitundu ekizikirira ekitundu ekitazikirira kyekyomwoyo kijja kusigalawo ate kiridda era mulembe emirembe egirijja kibuloke mu muntu omulala gwe kiriddamu so kyekitundu ekyo ekibaga nti n'omuzza mu nkuba omwana wa munno kikitegeeza amakulu g'ekintu ekyo. Nsubira ntegedde bulungi nsubira weewaawo.